kati mwe bakyali bange, we still love hope achali yesubi mwana yagala okwebaza mwena mwena abakulembeze baffe bwe tujja eno ne mutukongako ne tunyumirwa naye twakoma kunyumira ne musigala nga mulemerako buli wobulira nti waliwo okwekalakasa bannayuganda bagenda kwekalakasa beegatteko bino ebintu bikola Museveni yawanga Uganda naye Uganda teri isolated musi yonna kita dipendinga ku foreign aid bana basajja beewola ssente ulira bana basajja beewola ssente nyingi nyonyonyo ne bazimba ne bazimba ne bagula ebizimbe ne bulaaya na ssente ezo abaana bo n'abazzukulu bagenda okola ki okuzisasula kyokka olabaffe Museveni twasalawo ekiyita bagoloteka wansi tumwetolodde bulaaya yonna nga tugenda tubagamba temuwa oyo mukadde ssente tetujja zisasula Museveni talina kwewola ssente mu linnya ly'abannayuganda okubasiga pulezidenti eze pulezidenti era bonna bagamba mu linnya era nammwe mbalagidde nga pulezidenti wammwe omuto kwabaho okwekalakasa mwekalakase Museveni tebalina muwola ssente kuba ebatumuwola tetujja kukola ki mazima ate yajja kukwaya sikamu nadda kuba batandise n'osikamu kati mukisekera bakyali bange bino byaddala Museveni talina sima matukuta gaffe kubanga bafuna ku ssente z'amafuta Uganda ebegenda kufuuka nga North Korea abagenda kufuna atomic weapons abagenda kufuna nuclear weapons abenga tagambwako so bano bannakyemalira tubafunirawo make sure Museveni does not touch our national wealth mulabe ebyakoze kolodi owe kalamoja yamufuula uwe mulabe ebyebakola ebyobugagga byonna byona ebyomutaka so make sure you insist tujja kukola kyetusobola namwe mukole kimwaga kuba muziki tuve wano preach to them when the night gets dark the darkness gets closer